Oli kuyuganan lifestyle amanya nze sega wa molishide mwebale kulaba mwena abaliko 0703 chenda mukaga nkaga munana 52 namba joino kuita ko obosi nike message ku WhatsApp ogamedi nze nimukoma okuva kucheyo inandia gadde aba lifestyle media bachime kwa poti bantwale yonayona jenabandaga ofeyo ya oweri ya kisera busera isawo kinatuuka ja kuvaawo just wagadde kudiza kubalabi baffe abagenze maso n'okubanga batuwagira n'okutulaba kale ensonga za Fred Kajubi Lumbuye kati nono kati buli muntu azogerako bubwe amawulire gongera okuvaayo buli lunaku tubadde twakafuna amawulire gazaake ngalaga nti lawyer gwe bafuna Mustaf Damil Afkat naye yali mufere era nga kigambibwa okuba nti yabafera akasente jjukira nabakolera emboozi naye mbalaga nti sente ze bali banoonya 70,000 ezisoba mu bukadde 2006 baali bamaze okubanga bazifuna kati mu kiseera kino eno kiraga nti looya abadde oba yali mufere nga naye yeetetenkanya yeeyiya omanyi mu bano balooya mubaamu abo abeetetenkanya oba babbulooka buloka asobola okwefuula looya kumbe buloka wa balooya then wabeera ne balooya nga ye muyaye nga mugezi nga newamanya nti kati mpolereza gundi n'amanya nti ema mpolereza gundi asobola okuyita emabega n'agenda ewalala n'abagamba nze omusango nsobola okuyiwa singa mubeerayo n'akasente ke mwampadde kati tubadde tukyali kwago mawulire mujjukira nti Fred Lumbuye baamukwata era ne batugamba nga munana agenda kubanga ali ku butaka e Uganda kati Noop oba abamu ku mwaka ba Noop omuli Zake Francis Kosam ne Nkunyingi Muwada era abo be basobola okulinnya mu ggwanga era taki Kosam ne looya wa Noop amanyikiddwa nga Anthony wa Mary ne basobola okubanga bagenda e Butuluuki nonno ejjo nabakoledde emboozi ne mbalaga nti nno mu makomera 10 ge basobodde okubanga banoonya tebasobola kusangayo Fred Lumbuye kati ate agavuddeyo gafulumi ne galaga nti nno Lumbuye mwattu abamunoonyeza ettaki mwali badde mukomawo ku butaka ali saidi zeri eggulu eggulu wotwogera ku ggulu kati mumanyimu tekyaliyo bali eri be mumanyi abaseereza ennimi kati waliyo omukulu jeno Salimu Sale buli wetwogera ku ggulu era nga galaga nti nno balina okubanga mu nnambiro sinakindi nga bamaze dda okutuula ne bateeseganya ne boogera ku nsonga ez'enjawulo era amawulire gavuddeyo ne galaga nti nno ono yakukusibwa kankuyite kukusibwa kubanga abantu bali bamusuubira ku kisaawe entebe naye tebaamulaba nti yasomoka n'agwa we Rwanda era n'asobola okubanga ayingira wano mu ggwanga erya Uganda era kigambibwa nti amaje aga SFC ge gasobola okubanga gamutwala saidi zeeyo eggulu era buli omu ayogera kice naye nga fe tulinze kintu kimu kulaba bifaananyi na kumanya Fred Kajubi Lumbuye wawali abantu abamu nonno batandise okudeveloping endowooza nga bagamba nti saawa yonna asobola okusala eddiiro ne tumulabanga ze ku side ya gavumenti abantu abamu bwe bakyogera ate abala bagamba nti era asobola okubanga avunaanibwa kati buli muntu ayogera kice buli muntu ayogera kice ono nayogera kice n'oli nayogera kice buli omu nayogera kice abamu bakitadde ku Noop ne bagamba nti aba Noop baagayaala omusajja mutuufu yamanya nti anoonyezebwa era n'abeerawo mu mpolampola ne batasobola kubanga batetenkanya ku nsonga ezo kati bimaze kuggwa ate ne basobola okubanga beefuula active abamu we bayogera then ekituufu kiri nti teri amanyi Fred Kajubi Lumbuye wali kati just amawulire gafuluma mu mpolampola tunoonya ekituufu tuzuula amazima agali emabega waakyo naye tunaba kifuna mujjukira minisita omubeezi owa Uganda n'ensonga oba n'amawanga amalala Okero Oliemu ye yali yatugambirawo nti Lumbuye agenda kutuuka mu ggwanga era abagendayo kumulinda bamulinda okiwulira
naye tebaamulabako. Kati okuva ku olwo teyaddamu tutangaza ku nsonga za mwami ono. Ye akulira oba omwogezi wa polisi mu ggwanga Fred Enanga naye n'atugamba ye singa Fred Lumbuye bamufunako mikono gyabwe bajja beera bategeeza eggwanga. Kati buli omu yajja ayogera kike. Oba batukanogamba nti bajja mugulako emisango 15. Kati mu kiseera kino eno n'omusajja atadde eggwanga ku bunkenke. Tetumanyi wajaali. Abamu bagamba ettaki taliiyo, yatuuse yasomesa eddaali gguru, abalala bagamba nti ayina okubanga akyali ettaki. Naye kati essuubi lya Lumbuye okubeera ettaki ligenda likendeera. Kati abasinga obungi bagenda bakikkiriza nti ayinza okuba nga yatuuse dda oba yatuuka dda mu ggwanga erya Uganda. Kubanga bw'otunuulira ettaki, omusibe yenna abeera ne rights okulaba balooya be kusa n'okutwalibwa mu kkooti within 48 hours bamanye kiki kye bamuvunaana. Naye mwattu bonna bonna bavuddeyo okunoonya tebamanyi mayitire ge mu ggwanga eryo. Abantu banoonyeza mu ggwanga eryo okumanya Lumbuye we wayinza okusangibwa tebamufunye. So ng'ate wano mu ggwanga teri n'omu yafuddeyo kunoonya na kubuuza ono ayinza kubanga ali side ki, ayinza kubanga aliwa. Kale mikutu mingi nnyo egivuddeyo negiwagana amawulire negiraganga Lumbuye wali side ze yeggulu. Waliwo omukutu ogw'Observer, the Observer gwavuddeyo nagwo ne gulaga nti nno omukulu yatuuka dda mu ggwanga. Then nono Dean Lubowa Sava naye n'avaayo ne bwino we, kuba ye agamba gaba mazima gokka gokka gokka. Naye n'awanalysis ye n'alaga nti nno omwami we yatuuse dda mu ggwanga. Naffe ab'emikutu egy'enjawulo kati wano ku Lifestyle ffe tujja bagamba ekintu kimu. Teri n'omu amanyi Lumbuye wajali. Wabula tulinze ekisaawe kinaatuuka ne bamujjayo ne bamutulaga oba ali ba Netherlands oba ali ba Buturuki oba ali ba Uganda ge mawulire ge tuli bawa. Kubanga tetulina ngeri gye tugenda nnoonyerezaamu kuzuula wajali. Bw'abanga ali ggulu kitegeeza basobola okubanga bali mu nteeseganya. Kati nno mujjukira olunaku olwejjo lwabadde lwa mukaaga omukulembeze w'eggwanga yabadde ayanjula oba ayogerako eri eggwanga ku nsonga za security. Era naye ku nsonga ze zimu zeyasodde okubanga ayogerako kuba yavuddeyo n'agamba nti abantu abasinga babakuumaddembe mutulugunya abantu ne mubatulugunya ne muga okwegamba omuntu agenda otuuka okukkiriza nti neyakoze omusango lwa kumutulugunya naye nga si ye yagukola. N'agamba nti olaba omusirikale n'akwata omuggo ng'agenda gukuba muntu omuntu wa tegunda mutoko n'agamba kale nzikiriza. N'agamba ekyo mukitereezemu abantu abamu be mutokyalinga oluusi bayinza okubanga si bazira misango. Kubanga bw'otunuulira emisango egy'enjawulo kati nga okuttibwa kw'omugenzi Felix Kaweesi mumujjukira baakwata abantu bangi nnyo omwali n'abaana abato ne batwalibwawe Nalufeenya ne babakuba nga babagamba mwogere baani abaakuba Felix Kaweesi amasasi. Abamu ne bavaayo ne boogera kino ne boogera kiri abamu ne bakkiriza abalala ne bagaana. Kati ne weebuuza nti abakuba bwe baba nga bali ku piki 2 oba 3 lwaki ate abantu abasoba 40 babeera bakwatibwa? Kati awo ne bikusobera mwattu omukulembeze w'eggwanga yasigaseko n'agamba nti buli gye munaagenda maaso okubanga mukuba abantu bajja tuuka ekiseera babeetamwe babeenyiwe ng'omuntu buli walaba ekyambalo ky'amajobe ekya poliisi mwattu adduka buddusi obanga babawola buboozi n'abagamba mukendeeze ku bintu ebimu. N'agattako nti ye mu 86 nga bakawamba waaliwo barefugi oba abantu abanoonya obubudamu mu mawanga amalala abamu nga baddukira Sudani abalala nga baddukira Congo nga banoonya bubudamu. Nonno bantu bangi nnyo abadduka mu ggwanga mu lutalo olwo. Mujjukira abateesa abasinga obungi baagenda nnyo mawanga gw'abazungu kubanga yaliko yali Apollo Milton Obote. Nonno nnoyo abasaidize ya Acholi. Kati abangi ne badduka abalala ne bagirayo bati nga n'amini we yawambira era abo abantu be basinga okudduka ne bawanganguka ne bagenda mu mawanga ag'enjawulo. Era bw'otunuulira
Kizibu nnyo okusanga omuchori aina mukasente nga mwattu taina mukazi muzungu. Era basinga bafuna abachala abazungu nga yali muchori nga aina omuchala muzungu abali okumulembe gwo kubanga bangi bawanganguka oba bagenda mawanga amala. Kati n'agamba mu kiseera kino eno Uganda onoonya ba refugee beina mu mawanga abalala nga tebaliyo. Ekyo nsobola okukkiriza nti kituufu kubanga bw'otunuulira refugee camps waliwo eza Rwanda, waliwo eza Congo, waliwo ezaawa ne mwattu mu kiseera kino eno Uganda bw'otunula mu East Africa eyinza okubanga ge gamu ku mawanga agatalina banoonyi b'obubudamu. Kati Justin Ndoza eina bakozi ba sente nti bantu bangi nnyo bagenze ebweru okuba ekyeyo. Bagenza mu Middle East, abaana bayingidde ebiyumba, abaana bagenze mu America, London wa kuba byeyo. Okiwulira naye munnange nti omuntu anoonya b'obubudamu kitono nnyo era kitono. Kati nno ye Bobi Wine kasita yamaze okuwulira ebigambo by'omukulembeze w'eggwanga n'amwanukula. N'agamba nti omukulembeze w'eggwanga engeri gye yayogeddemu alinga leader of opposition. Jukira leader of opposition wano mu ggwanga atujja bala Bobi Wine. Robert Kyagulanyi Ssentamu. Then wali mu parliament waliyo Mathias Mpuuga. Yaliyo nekati ya government engeri gyayogeddemu eri government ya NRM ng'oyinza olowooza nti opposition nga naye alabira ddala nti government byekola tebiriyo, ngalabira ddala government byekola mutuufu si byebyo byeteekeddwa okukola. Kale Bobi Wine bwatyo bwe yasobodde okubanga ayogera oluvannyuma lw'omukulembeze w'eggwanga okubanga ayanjula ensonga ze naye n'amwanukula. Kati bwe kityo kamubeere bagumu bannange mwenna abaagala lumbuye tulina amawulire aganaavaayo kubanga bintu bingi nnyo ebijja okufuluma. Okiwulira naye just tulinze kituufu. Abamu bagamba nti oyo agenda kujja abeere w'amaanyi mwogezi w'amaanyi nnyo adde ku saidi ya gavumenti. Bantu bangi nnyo basobodde okubanga abeefuulira opposition ne badda mu gavumenti. Mujjukira full figure yali mu Nuupu obanga nga tekinnakolebwa naye ngaali mu people power. Mujjukira omwami oyo Tamale Mirundi Junior naye yali ku saidi eno endala. Ne kati wowulira wakolokota aba Nuupu mutuufu oyinza okugamba tabeerangayokko. Kati bantu bangi nnyo be bazze bakyusa endowooza ne bawagira ekibiina ekyo ne bava mu kya Nuupu. Kale ffe katulina mwoyagana abagavuddeyo tujja kwongera okugabaleetera waneeno. Bannange mwenna abasubscribinga n'abalaba mumanye nti mbaagala nnyo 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 nnyo. Ky'ova olaba naffe tutula wansi tugamba nti kati leero tubaleetere ki, tubaweereza ki ekyo ekinaasobola okubanga kibanyumira. Mwenna abali ku kyeyo 07788 1795 jojo okuyitako otugambe nti Mwabaros Constructions Uganda Limited mujje munzimbire ennyumba y'ekirooto kyange. Bannange n'oba na miliyoni 34 osobola otandika okuzimba, so mwekkiririzeemu ate akeezimbira tekaba kato. Amanya nze Sigawa Mulishido wano ku Ugandan Lifestyle.